kuntegera nga matu muganda wange yonna gy'osinzira okubeera ng'ate ompuliriza weebale nnyo weebalire ddala kino mu butuufu nkitwalira ddala nga ky'amaanyi ennyo ky'okola buli vidiyo gye nteekayo n'ogiraba n'ogilayikinga ate muganda wange n'otakoma okuwabula era n'okomentinga mu butuufu oba olina ebizibu by'oyitamu nsaba Katonda akuyambeko obeere ng'ate obimaliriza wabula ate oba otuuse ku buwanguzi congratulations muganda wange nkuyozaayoza yonna yonna gy'osinzira okubeera ng'ate ompuliriza amannyo omumbejja Aisha Nassolo yenze ntiwuse okulabika ng'ate era nkwongerayo munnange jjukira naggamba nti nze ndiwo okuleetera emboozi ezeewunyisa ebintu ebyewunyisa mu nsi kale munnange mbigabeneko naawe naawe okimanye nti mu nsi munnange na bino bikola bitya gyebiri nga ne leero ekindeese nzize ate okugabanyizaako ku story y'omwana ono eyazaalibwa mu Germany ng'alina amaaso asatu. Gye buvuddeko omwana ono abadde atambuzibwa ku mutimbagano ate munange ogwa social media nga kw'otadde emikutu nga Facebook nga kuliko YouTube ate muganda wange ne Twitter era nga ka video kabadde kampimpiko ogenda kuba naawe okalaba ak'omwana ono agambibwa okuba nga yazaalibwa mu Germany n'amaaso asatu malambirira wabula ng'abasinga obungi bagamba nti eno emboozi njingirire oba bagamba nti nedda kano ka video kajingirire wabula muganda wange naawe ogenda kuba okekkaanya ombuulire ddala ka video ako kolaba essaawa ya leero kajingirire oba omwana oyo ddala ddala waddala abasinga obungi babizimuula bino nga bagamba bino bijingirire tebiriiyo wabula ate yadde byali bityo video yagenda maaso n'okubeera nga yeeyongera okubeera ng'esaasanyizibwa ate okusinziira mu Buyindi abayindi abasinga abatambuza video eno ku mitimbagano gyabwe ate munnange ate gye mugatta bantu oba kyennyinza okugamba nti abamu abalina Facebook pages zaabwe n'abalina YouTube channels batambuzanga video eno nga connectinze n'omula n'ebigambo by'omulaguzi omu bye yayogera mu ggwanga ate munnange eryo erya Buyindi era ng'omulaguzi ono mu kyasa ekya 17 yalagula embu mu ggwanga erimu erigwira wajja kuzaalibwayo omwana ng'alina amaaso asatu era kino olwatuukawo abayindi ne batandika okubeera ng'ate munnange batambuza ebintu bino ku mutimbagano gwa social media ekyabaleetera okukkiririza amangu mu kintu kino nti gye kiri yadde ng'abasinga obungi bali bagamba nti tekiriiyo lwa nsonga nti omulaguzi y'omu era mu kyasa ekyo eky'17 mbwera munnange era y'omu yalagula ekirwadde kino ate munnange ekya coronavirus era bba abayindi kino olwakirabye nga kigudde mu Germany bino munnange ate tebabiyisizzaamu maaso yadde ng'abasinga obungi bo bali bagamba amanti nedda bino biri fake ngate balabane ka video muganange nga katambulira ddala naye baba yindi okusinzira ko oyo omulaguzi waabwe ate yalagula n'ekirwadde ekitutigomya ebiro bino munnange bo video eno bakikiririzaamu nti ddala omulaguzi kye yalagula munnange kituukiridde omwana ow'amaaso asatu wuuyo azaaliddwa era nga abasinga obungi bali bagamba nti kino bannange kyamagero kubanga baba yindi bali bagamba mba enti mu bitabo byabwe biraga nti Lord Krishna nga wetumanyi baganda bange nti abayindi abo balina bakatonda bangi nga kutadde ba Lord Krishna ba Lord Ganesha n'abalala kati bali bagamba nti Lord Krishna alijjira mu mwana oyo ate muganda wange ow'amaaso asatu so kasita omwana ono bawulira nti azaaliddwa mu Germany ate nga bajjukira n'omulaguzi waabwe yabagamba nti omwana alizaalibwa mu nsi engwira ng'oyo nno munnange Lord Krishna alijjira mu ye kati nno munnange bino nabo tebaali makubeera ng'ate munnange bakola ki baagala okubeera nga babibunyisa eggwanga okubalaga nti munnange ebyayogerwa ddala bituukiridde mu ka video ako muganda wange tukiraba nti omwana ndowooza bwe baali bazadde be abali mu kwogera naye wabula nga bwe nkugambye ka video kano abasinga obungi bwe baakalaba bo baakikonekitinga n'ekyoli omuyindi yalagula era ne batandika okukatambuza buli omu ng'akawandiiseeko by'ayagala abasinga obungi nga bagamba nti ono omwana alina obuzibu obuyitibwa CranialFacial Duplication. CranialFacial Duplication buba buzibu omuntu bwafuna omwana omuto ng'azaaliddwa wabula ng'ebitundu ebimu byedda bulinze.
okitegeera wegaba maaso nga omwana kati ngono nga alina amaaso asatu, weba nnyindo nga alina ennyindo bbiri, wekityo. So kyekyo kye bayita craniofacial duplication. Wabula nga abantu abasinga bo bali bagamba nedda tekiri wekityo. Ono omwana sikwegamba buli omu ekintu kino yakyogerera bibye, abasinga bo bakikonekitinga ku kyoli omulaguzi w'ebuyindi gwe nagambye era still eyalagula ne coronavirus, ate abo nabo bakikakasiza ddala nti aa omulaguzi olaba yalagula coronavirus n'atuukirira. Kitegeeza ne bino ebyono omwana eyazaaliddwa n'amaaso asatu nabyo bituufu. Ate abalala bo bagamba ye omwana alina obuzibu obuyitibwa craniofacial duplication, tikyekyo ekimusumbwa, baate bakijje ku kyabali abagamba nti omulaguzi yalagula simanga Lord Shiva ajja kuddira mwana oyo w'amaaso asatu. Kati bo abalala bagamba nedda kino kiri scientific, omwana ye yazaaliddwa n'obwo obuzibu bwa craniofacial duplication. Ate abalala bo bagamba nedda tebiriiyo, bino bintu biri fake. Kakati nno muganda wange, abantu abamu abagamba nti bino tebiriiyo biri fake nabo balina kyeboogera te ku nsonga eno, era nga bagamba nti weetegereze ka vidiyo yako, era naawe muganda wange ngenda kusaba okeekizamininge naawe keetegereze osale empaka zino eno ez'abaana abagamba ebya Lord Shiva n'abaana abagamba nti tebiriiyo, ssaako ne baana abagamba craniofacial duplication, ssaakati ne baana abagamba nti aa nedda bino tebiriiyo. Kati naye muganda wange njagala wekkaanye ka vidiyo yako osale empaka zino. Abagamba nti nno kano ka vidiyo tebiriiyo bagamba nti omuntu ye yakikoze ekyo ng'akozesa editing app, era omuntu omu yagambye nti waliyo app esobola okukola ekyo, n'addira ekitundu ekimu eky'omubiri n'abanga akikoppinze then ate n'akipesitinga ewalala. Era nga bagamba nti woba weekenneenyeza ka vidiyo ako osobola okiraba nti eriiso erimu eryo eriri ku right engeri gye limuvingamu yeemu n'eriiso lino lye balaga eriri ku forehead, eryo eriiso eryo eriri mu kyenyi, nga balaga nti amaaso ago gadda in the same direction. Ate bagamba nti abanasayansi kye bagamba nti ekyo kiba tekisoboka, tosobola kubeera n'amaaso nga gonna gonna gadda in the same direction, bagamba nti tekisoboka. Naye amaaso g'omwana oyo eryo eriri ku left side ssaako n'eryo eriri mu kyenyi, balaga nti kano ka pupil we kadde eno akantu akaka black still ne kano naka ak'omukyenyi nako nga kadda ku side yemu, we libanga eritemyamu weriti era still kwegamba balagira ddala ekyapeninga kulina eriiso kyekigenda maaso ne kuliri. Ate bannassayansi kyebagamba nti aa kino tekisobokera ddala, era wano waliwo editing eyatekinze place. Kati nno muganda wange gwe nsaba ombuulireko gwe kiki ky'olowooza ku bintu bino, nga w'olabye ka vidiyo ako ddala waliwo editing eyagenze maaso ku ka vidiyo ako, oba ddala omwana oyo yazaaliddwa n'amaaso agasatu, oba yazaalibwa n'amaaso agasatu ng'abantu abasinga we boogera? Ddala omulaguzi w'ebuyindi ono eyalagula be yalagula byali bituufu? Lord Shiva yakomeddewo mu mwana oyo? Bana bagamba nti omwana nedda alina craniofacial duplication, nabo batuufu? Be batuufu? Oba bana bagamba nti tebiriiyo biri fake? Be batuufu? Kale muganda wange naba ninze ate munaye byoyogera ka vidiyo kano mu comments awo. Wabula nga kinajjukirwa nti ono omwana si ye yasoose oba si ye yasooka okubeera ng'azaalibwa n'amaaso asatu, era that's why omuntu omu ate ye ayinza okwanguyirizibwa okukkiriza mu ekyo mukina abagambye nti oyo omwana yes yazaaliddwa n'amaaso asatu kituufu, lwa nsonga nti still mu Nigeria gye buvuddeko was it 2018 waliwo omwana still oyo gw'olaba awo gwe nkuteereddeko ku screen, omwana oyo naye yazaalibwa n'amaaso asatu, lwakuba bagamba nti bo ekyabanguyira okubeera nga bakkiriza ensonga eyo ey'omwana oyo gw'olaba essaawa eyo, nti lwansonga bo bakirabira ddala nti eriiso erimu liri wano yes ganaabiri agalina omuwegali, naye ate eddala era liri wano mu sides nga w'oliraba muganda wange. Kati bagamba ya ekyo kyo kisoboka? Oyo bagamba omwana ekika ekyo yo yalina craniofacial duplication, ekyo kyo bakikkiriza? Naye ensonga lwaki kino baaganye okikkiriza, lwansonga balabanga omuntu eyakozeka edit nti eriiso lino ery'oku left kwegamba limuvinga simultaneously nerine liri mu forehead, okitegeera? Kati ensonga lwaki ekyo bakiwakanya bagamba nedda this is impossible, kino tekisobokerako ddala.
naye woba wetegereza omwana oyo naye jali mu Nigeria era bambi yazalibwa n'amaaso asatu. Sinnamanya mawulire malala oba bamala ne bamulongoosa oba byakomaawo naye nga naye yazalibwa n'amaaso asatu. So muganda wange nawe osobola okutubuulira kiki ky'olowooza ku mbeera eno? Ye bannange kiva ku ki abaana abamu okubeera nga bazaalibwa ate munange ne mu ngeri ate yo etafaanagana naye abantu balala bali nnomo? Ekintu ekyo kiva ku ki?